Egulo lijja babinywere yazamu Uganda Premier League lwe yayingidde omupiira ogwomukaaga ng'essibira ettiimu yokka etannaba kubwamu wadde okuteebwamu ekiraga nti omutendesi Deo Sserwadda azimbye bulungi ekisenge kye. Wabula bwe gutuuka ku lugobo Luteebi mu mipiira etaano vira akateeba goolo mukaaga zokka ekitegeeza nti singa baba okuvuganya ku kikopo kya sizoni eno balina okwongera okuteeba goolo eziwerako. Vira eri mu kyakubiri n'obubonero 11 emabega wa KCCAFC abakulembedde n'obubonero 15 ate nga vira ebanjayo omupiira gumu gwetaazanye olunaku lw'eggulo. Gye buvuddeko bakansa Fawood Ndayisenga okuva e Burundi wabula abadde tannakola kimusuubirwamu nga kino kye kiwaliriza pulezidenti wa Vira yinginiya Ben Misaga okansa omutebi omulala Biwobi Mark Olivier Nzaalwa ya Ivory Coast. Biwobi avudde mu klabu ya Atalanta FC ey'ekibinja ekyokusatu mu liigi ya Ivory Coast nga bamuwadde endagaano ya myaka 2. Misaga agamba nti Biwobi bamusuubiramu okubatebera goal ezinaabayamba okuvuganya sizoni eno. Naye nga ekisinga tukozesa mu ebyo tetubadde tukuba goal 7 naye twagala kuba goal 5-5 zino 3 zitutamye twagala kwongerako olaba bannaffe abatandise okutagala vaipa bamukubye so twagala geza kukola ki making sure ati goli sa tezitumala twagala goli meka 5 oba mukaaga. My intention in Villa, but Villa take the first place in the championship and me goal score match goal. Vile koma musika ku lokubira olujja bwenebe kyaza Soana FC mu kisawe Nambole nga mugwaseme ku lokubira olwedde Vila team Blue Line FC ku goal 7 bwerere mu kisawe Nambole. The goal coming through from Kamansi. It is 3-0.